mugaso kubalaba abatu batulaba ababukedde wano wetuli baitawo Cafe Salon amanya agange bampita Walimbwa Francis nga ndi chef w'ebiwomerera bakiyite pastry chef ne banga lyenkoledde mu pastry eno myaka mingi nnyo gisukanga mu abiri leero kye tugenda okukola bakiyita red velvet swiss roll mu Lungereza eno red velvet swiss roll yava mu America mu 1922 ebatandika okugikola negenda ngegenda mu nsi yonna kwetoloola ensi yonna n'abasinga okugikozesa abaitale n'abazungu wano muffe tenaba kukyaka nnyo naye kati bagenda bagimanya naye nga eno kkoosi esembayo oba kiyite emmere gy'osembayo okulya ng'omaze okulya emmere omaze okulya saladi omaze okulya main course oba giyite emmere yennyini naye kye kiwoomera ekiggalawo appetite yo n'obanga towanka wanka kati leero tulinawo mu red velvet tulinawo butto tukozese amataga agaba gasuzeewo nga galinga bongo galimu lubongo tujakozesa sukaali tukozese gwe tunaita icing sugar sukaali ono baba bamukubye nga afuuse nga buwunga naye ava mu sukaali ono bamuyita icing sugar engano butter amagi akanyo kala ya redi ono cocoa powder abasinga bamuyita cocoa nono vinegar tujja kutandika ne eno bawulo gye tugenda okukozesa eno yo mashini tuyambako mu kutabula ebintu bino abazungu baabigonzaamu edda twakozesanga ngalo naye kati eno mashini ejja kutuyambako mu kutabula mu mangu nnyo tubenga tusobola okwanguya okutaasa obudde abatasobodde nga tasobodde kufuna mashini eno abatasobodde jigula oyinza okufuna bakuliyo n'obanga osobola okusooka n'otabula butter n'otabula ne sukaali ono w'obuwunga gwe tuyita icing sugar n'amagi n'okubira wamu bw'omala okukuba n'oyongeramu kabuto then tujja kukwata ono kokoa tumutabule wano ne nono tujja muyita bicarbonate soda bicarbonate abasinga gwe mumanyi nga chapa mandazi tubitabule wamu kye kino ekizumbulukusa ekiyambako keeki yaffe oba dizaati yaffe eno okuzumbulukuka jakusoosaamu butter zemu icing sugar ono oba sukaali w'obuwunga gwe nabagambyeko tujja kuzzaako sukaali ekiddako tujja kuba amagi tugagatte muli naye amagi gano tukuba limu ku limu okumanya nti malungi kubanga agamu oyinza okugakuba okuba amangi omulundi ogumu oyinza okusangamu evvundu gonna n'ogafiirwa kati tukuba ejjirimu ku limu mashini gye tugenda okutabuza mu luzungu bagiyita domixa naye kati erina sipiidi 3, 2, 3 zonna zirina ebintu bye zitabula ebyenjawulo naye kati leero tugenda kukozesa sipiidi esingayo kuba teyanguya ey'okusatu jakutandika tukozesa bagiyita wisiki netugiterezako bulungi netwambusa mashini toluusi obuntu bye tugenda okumikisinga nga tebiwera bulungi tugiyambako kugikwatirako eno ye switch etandika oba ejjako kati eno
switch yenyine etekira ko dalo muliro zaabuja kulaba speed ya amanyi otuba tujitabula teja kutwala banga dene otabula muko katono na majine bata awo tujakuba tuongera mu butto tujakuba tuongera mu butto mpola mpola gabona alaba ngabuta amazo kutabula bulungi tujja kwongera muko ku munnyo tonotono oboyinza okukozesa kano ka pinch luzu tuandika isi ka pinch naye osunako obusunyi noteekamu amazo okwetabula tujja koko nabona bagambye noyiteekako yejjako ne tudda wano ku buwunga ne twongeramu cocoa powder bazungu bayita cocoa powder n'otabula bulungi kubanga bino oba wamaze dda okubikuŋŋuuta bw'omala n'oteekamu ekizumbulukusa kyenabadde ensoso okubagamba n'otabulira wamu ngenda kubigatta muno nsooka n'enzijjako bawulo yeno ndabolaba nembibyamu byonna wamu nga bwe nabigasse nenkozesa eno whisky yennyini oba waya whisky nentabuzamu nembyamako okutabulamu wano ngenda kwongeramu amata gano genabalazeeko gano agabongo genyongeramu kati kano kakuyambako okumanya nti gaweddemu muno amata amalala gasobola okukola naye amata gano gatukolera bulungi lwakuba gabaamu n'olusavusavu lutono oba luyite cholesterol mu luzungu cholesterol aba akendedde ne keeke eno yennyini terina nnyo bulabe ku bulamu bw'omuntu lwakuba nti yo erinamu akatunnuuna erimu kabongo ako nga bwe nkugambye olutaatatu olwo n'oba nga tejja kukosa nnyo gwali eyo ng'olowooza tuyagala nnyo biwoomerera oyinza okukozesa eno red velvet sizzling nja kwongeramu emyufu eno kala eriwo okusikiriza abagenda okulya dizaati yaffe eno oba swizzroll red velvet swizzroll tujja kubizaako ku mashini tweyongere okutabula mu speedi yaffe twasookeddeko okumala eddakiika ng'emu yokka kemu ebeweddeko ng'olaba byonna byetabudde bulungi tujja kwongeramu kitwandiise vinegar oba ka asidi katono akatuyambako mu lubuto kyoba olidde ne kiba nga kitambula mangu nnyo mu lubuto tujja kutabuza ngalo nga bwolaba wano wenkola wetumala nga tumaze okutabula byonna yetabudde bulungi nga we mubiraba wano tujja kufunayo olubaati lwaffe luno ngenda dufunayo kabata nsiigeko okungulu kuno kabata kano kagenda kutuyambako okukwata akapapula
Olusiiga bulungi n'olaba nga lwonna lubunidde bulungi. Lwonna lubunidde. N'ofunayo akapapula kano. Tukayita grease proof oba kalinako olubuttobutto lwako nga ko. Ketutereeza waggulu wano. Oyinza okwongera ku kabata katono okubeera sure nti by'okoze bijja kuvaako bulungi. Buno obuyiseemu oyinza okubusalako ng'okozesa amakansi. Ja kufunayo kafaanana we kati ke tuyita ka scraper mu luzungu naye katuyambako okuggyamu ebintu byonna ebiba bisigalidde mu bbawulo. Tyawo tandika okuyiwako ku tray. Nafunayo kano kanyambako okusaasaanya oba kayite palette knife mu luzungu. Kikagenda okunyambako okusaasaanya. Ekigambo red velvet kitegeeza kimyufu oba kala efaananyiriza olumyufu ng'erimu olwa brown brown. N'ekirala swiss roll kitegeeza okuzinga roll ne swiss nti kyava mu baswiss abaali bazinga keeki zaabwe nga bazizinga. Kigambo kyangu nnyo tekibabuzaabuza. Tumaliriza wano nga bwe mulabye wonna tuba tusaasaanyiza bulungi ku tray wonna tujja kugitwala mu oven. Keeki yaffe eno mu oven egenda kumalamu eddakiika abiri gokka ku bugumu erya 18 oba bibiri. Oveni yaffe eno tuba twagitaddeko dda ng'ebugumye ng'omuliro guli mu bibiri n'okuba wansi ne waggulu nga gonna gwenkana bibiri. Kuno we tugenda okuyingiza keeki eno nga bamugiraba egenda kumalamu eddakiika abiri. Mu kaseera kano twagala kuwummulamu tulinde keeki yaffe emale okujja aye tuzzeeko ekinaaba kiddako nga we munaalaba.